Achirawo Kivumbi omu kwa kumi ba president wa National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu akomezeddwa mu kkooti ya magye Makindye okuwulira okunoonyereza ku musango ogw'okusangibwa n'ebintu ebiteeberezebwa okubeera ebyamagye ogwa muggulwako era kkooti agiyingidde awenyera. Wano oludda olwabi lutegeezezza kkooti nti okunoonyereza ku musango guno kwawedde era nti Doro etegefu okugenda mu maaso n'omusango guno kyokka ne lusaba kkooti ejjira egwongezaayo. Wano bannamateeka ba Kivumbi nga bakulembeddwamu George Musisi ne Shamim Malende basabye kkooti eno eragira oludda oluwaabi okubaawo ku bujulizi bwe lugenda okwesigamako mu musango guno era n'esaba okuwulira okusaba kw'okweyimirirwa okwa Kivumbi kusembezebwe okuva ku nnaku z'omwezi 24 omwezi guno okudda ku nnaku z'omwezi 17 omwezi guno. Also to inform court that that this person has applied for bail and the matter is fixed and the state is aware and we hope that they can reply to that application such that they don't unnecessarily clog onto the application when it comes up for hearing. We had a mini conversation here and we had thought that if possible we make an oral application in this course, that may be the 24th September bail application for Achille Okibumi can be pulled to and then put to 17th September. Bannamateeka ba Kivumbi bongeddeko nti bakole ekisoboka okulaba ng'omuntu wabafuna obwenkanya. Tukola ekisoboka nga bannamateeka okulaba nga bannaffe bava mu nkomyo. Tujja kudda wano nga 17 omwezi ogw'omwenda 2024 okusobola okuwulira okweyimirirwa kwe. Nga bwe tulinda ensala ya kkooti ensukkulumu okuwozesa abatali ba civilians oba abatali bakwata mundu mu kkooti y'amagye. Akulira oludda olwa gavumenti mu Paalamenti Joel Ssenyonyi n'abakulembeze abalala bavumiridde eky'okuwozesa abantu ba bulijjo mu kkooti ez'amagye wamu n'okukandaaliriza emisango gyabwe. Bakikola kigenderere kubanga kkooti y'amagye okusookera ddala okubata kakalu ka kkooti kizibu. Mbalaba betuzze tubeera nabo ba Olivia Lutaya, ba Macheti n'abalala bamanyi nti zino kkooti eza bulijjo ebiseera ebisinga abantu babata ku kakalu ka kkooti ku bail. Nsaba baleme muluyisayo nga ebadde baluyisayo abalala bonna nga weguli omuze gwabwe. Nze nandisabye kimu gavumenti weewaawo okutya weekuli okutiisibwa kutiisibwa weekuli naye omuntu aweebwe rayiti ye ng'omuntu. Si kya bwenkanya mu ngeri emu oba endala naye ate era njatwala omukisa gwe gumu nti Mukama Katonda abadde wa kisa kkooti ekkiriza okuwulira omusango gw'omuntu waffe. Lina ennaku y'amaanyi okulaba nti munnaffe ali munda awo ng'ate bamuvunaana emisango egitali mituufu ku ye kuba si muzi wa misango. Kkooti yakuwulira okusaba kw'okweyimirira Achille Kivumbi ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi guno ate etandika okuwulira omusango gwe ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi ogw'ekkumi. Sulaiman Ssebuggwawo, BBS Terefina.